gibatuukawo. Jabuvuddeko Iran yayongera okulabika nti mukwano gwange etegeeza nga egamba nti tetulina nteekateeka yonna yokola bomu ya nukiriya. Wabula twagala kulabika nti abantu baffe tubaweereza saaviisi ennungi, eddwaliro okulabika nga lirina amasannyalaze agamala, bannansi amakolero gasobola okulabika nti galina amasannyalaze agamala, so ffe ekiruubirirwa kyaffe si kyakola bomu ya nukiriya. Wabula twetaaga nti ebintu byaffe byetaaga tekinologi bibe nga birina amasannyalaze eba bibe nga birina buli kimu kyonna ekyetaagisa. Iran egamba ffe ekiruubirirwa si kyakola bomu ya nukiriya. Era Supreme Leader w'eggwanga erya Iran Ayatollah Sayyid Ali Khamenei yayongera okulabika ng'ategeeza nti enteekateeka zonna singa twali tuzirina twandibadde mukwano gwange tusobola okulabika nga tugikola. Wabula ebifo ebyenjawulo mu bosuubira okulabika nti muno Iran mwekolera ebyokulwanyisa ebyenjawulo, gamba nga Natanz. Waliwo province emanyiddwa nga Natanz eno ng'omusajja amanyiddwa ng'omu Iran alinayo olusozi, nakano kategere mu programu agomunda. Iran erinayo olusozi naye nga waggulu olaba olusozi naye nga munda olusozi baaluteekamu mudda ekituli, nga Iran ekolerayo ebyokulwanyisa. Era nga si kyangu nnyo okwongera kulabika nti mukwano gwange osuulako bomu esobola okulabika nti etuuka wansi okukosa ebyokulwanyisa byonna Iran beeyongera okulabika nti mukwano gwange ekola. Kati abamu ku bakugu aba International Atomic Energy Agency baasobola okulabika nti balambula naddala batuuka balabe arsenal y'omusajja amanyiddwa ng'omu Iran weeyongera okulabika nti mukwano gwange eweeseza uranium enrichment, naye abamu ku bakugu batugamba nti Iran teyabakkiriza kwongera okulabika nti batuuka Iran ega nti muteekeddwa okubalabika nti mukoma mu ddiiro so si mu kisenge. Naye nga wabula mu kisenge Iran eyongera okulabika nti eyina kyeyongera okulabika nti ekola. Kakati ku muli gwe tongera okuba nga tufuna Iran eyina ekitundu ekimanyiddwa nga Fordo. Ekitundu ekya Fordo Iran awinaye ebyokulwanyisa munda. Bannaffe aba International Atomic Energy Agency baasobola okulabika nti batuukayo, naye abamu bagamba twakuma mu ddiiro tetwatuuka mu kisenge. Iran yatugaana okulabika ng'eyingira mu kisenge nti abange maama ntuuka okweyambula mubeneyambulira ewamwe mwenanzikiriza okulabika nga namwe ntuuka mu kisenge, yabakumya mu ddiiro. Abamu ripoti ne bongera okulabika nti bazibawa nti abasajja nti tebalina tabu tebalina tabu. Kakati ag'omuddo gatutegeeza nti Iran erabika kati nga ekoledde ddala etuuse ku 60%. 60% kino kiba kitegeeza nti kati eba ebuuse olukoloboze oba ebuuse olugwa abasajja gye bayongera okulabika nti bamuwanti wano toteekeddwa kwongera okulabika nti mukwano gwange otuukawo. Kati waliwo province endala emanyiddwa nga Natanz, ekyo eyo nfo Natanz mfo ya musajja mu Iran eyongera okulabika nti mukwano gwange naye muteekateeka wakati mu kwongera okulabika nti awesaayo ebyokulwanyisa. Arsenals ziyite ebyokulwanyisa ebyo oba kitu kiyite military hardware eyeggwanga era Iran mukwano gwange bakolera bayinginiya abataalya muwogo kwerabira be batuulayo okwongera okulabika nti bakola ebyokulwanyisa byonna. Iran erimu ku mawanga agongedde okulabika nti gasanja kudde naddala mu bikwatagana mu byokulwana. Iran erimu ku mawanga mukwano gwange agasobola okulabika nti gafulumya emizinga. Iran gamu ku mawanga agasobola okola nga gakola air defense systems ezaayo. Iran gamu ku mawanga agasobola okola bomu ez'enjawulo. Iran yeekolera emundu ezaayo. Iran yeekolera emizinga ejaayo. Iran yeekolera ennyonyi ezaayo mukwano gwange. Tenyigirwa mu nnoga kiki nti kati bongedde okulabika nti basajja kudde bagamba. Uranium enrichment ono gwe tongera okubanga tukuba. Twagala science w'eggwanga erya Iran okwongera okulabika nti mukwano gwange ddala kituufu abeera taratibu nga mugongo gwa nfudu. Amadu ag'omuddo gategeeza nti Natanz nuclear power plant y'omusajja amanyiddwa ng'omu Iran eneyongera okulabika nti esuza eggwanga erya Isirayiri nga teyeebase. Isirayiri ega nti bannange omu Iran yandikola bomu ya nuclear. Amawanga g'abasiraamu by the way wali ggwanga lya busiraamu lirina bomu ya nuclear. Kiki abasajja baga nti nedda tetuteekeddwa kukkiriza mawanga g'abasiraamu kukkiriza kubeera na nuclear na bomu ya nuclear. Eyali agezaako okulabika nti akola enteekateeka eri Saddam Hussein. Saddam Hussein yafundikira ebyafundikira wabiraba. Kakati amuli ag'omuddo gategeeza amawanga gano ageetedde gaga nti tetuli seefu naddala eggwanga erezera eriga nti tetuli seefu. Singa bwe nayongera okulabika nti bukya ku makya omusajja amanyiddwa ng'omu Iran n'akola bomu ya nukiriya, omuntu ananywa ku mazzi. Kakati noge mawulire ago ekirongole kya Atomic Energy Agency kigamba nti bwe tuwongera okulabika nga tutunuulira mwaka gwa 2015 waliwo omukago ogwateekebwawo ogwa Jokopowa guno endagaano eno nga Iran ega nti ffe bwetyo bwe tukkiriza tetugenda kwongera okulabika nti tuweesa ebyokulwanyisa tuweesa nuclear waffe uranium tetusobola kuleka ntumususa. Kakati mu mwaka gwa 2018 erepresentanti wa ggwanga lya America Donald Trump endagaano n'agijjamu
najivamu eya jokopoa joint comprehensive plan of action 2018 Irani nega nti mbanga mchivudemu katongero kulabikanga tuwesa Irani neyungiro kulabikanti mkwanu gwange wesa kati saa weno amaonga gatandiso kulabikanti gakubasi chachala gaga nti abangi tukoze tutya omusajja amanyidwa ngo mu Irani yandikola bomu eya nuclear kati okutya kwa manyi kongeddo kulabikanti kuze tulindia tulabi okwekalakasa kwa abantu abangi munda mugwanga lino erya Irani amawanga gayinza okulabika nti gavayo geekwasa kino nti Irani yandibanga ekikola bomu ya nuclear ABCD baagala okujja okutaakiriza abantu bano oba okwagala okulabika nti bakubo lunaku lumu nja kujja nkuleetere Natanz ne Fuludo ebyokulanyisa bya Irani enfeezo ozitegeere si kyangu nnyo za kukubibwa kubanga ziri bazitaddeko ebyuma ezongera okulabika nti biziyambako okuprotectinga okulabika nti tebikubibwa awo mukwano gwange w'olaba si kyangu nnyo ennyonyi omulabo okumalage yisaayisawo bajo kyanoyo neetegeera nti okufumba si kwota kiriza nsobole okulabika nti nkujja yeeyo tongera okulabika nti mukwano gwange tugaziwa tugende eri omusajja amanyiddwa ng'Omungereza Bungereza ba mukwano nnyo n'omusajja amanyiddwa ng'omu Ukraine Bungereza limu ku mwanga gongedde okulabika nti gavujjiridde ebyokulwanyisa eri eggwanga erya Ukraine mu lutalo luno olwatandikanga na kuzomeza biri mu nnya omwezi ogwokubiri mwaka guno 2022 munda mu ggwanga erya Ukraine n'eggwanga erya Russia omusajja amanyiddwa ng'Omungereza yongedde okulabika nti asindise ebyokulwanyisa ku mulundi guno Omungereza agamba nti tongedde okuprovidinga ebyokulwanyisa eri omusajja amanyiddwa ng'omu Ukraine wabula bino muteekeddwa okulabika nti mubikozesa bulungi Bungereza egamba oba tugiyite London egamba nti tongedde okulabika nga tusindise ebyokulwanyisa bino ebisinga obungi biyitidde ku mazzi wabula tebaagadde kwagala okulabika nti batubuulira ebimu ku byokulwanyisa ebyo bye basobodde okulabika nti basindise bategeezezza enteekateeka zongera okulabika nga zikolera bayinza okugisalako ebyokulwanyisa Bungereza egamba nti ebyokulwanyisa bino bitusindika munda mu ggwanga erya Ukraine akadde kawungedde okulabika nti katuuse katuteekeddwa okubanga biri limit biri limited okwongera okulabika nti titujja kumala gabiwayo bwe tutyo era amawulire ag'omwendo gatutegeeza nti bongedde okulabika nti basindise laser guided Bristom missile bino bongedde okulabika nti bazituusiza munda mu ggwanga lino bino byakulwanyisa omusajja amanyiddwa ng'Omungereza bayongera okulabika nti asindika munda mu ggwanga lino munda mu ggwanga lya Ukraine okusindika ebyuma bino ebisobola okulabika nti biyambako okukuba emizinga nti singa omuzinga gw'omulabe gwongera okulabika nti mukwano gwange guzze abasajja basobola okulabika nti bagweteekerateekera kati Bungereza egamba nti ebyokulwanyisa bino bitwongera okulabika nga tusindika kwagala okulabika nga ddala kituufu tulaga Ukraine nti tubadde wamu naawe wabula oteekeddwa okwongera okulabika nti obikozesa bulungi ebyokulwanyisa bino bitwongedde okulabika nti tukusindikidde manya bumanya nti bitukusindikidde ebimu ku ebyo bitusubira okwanga mukwano gwange by'amaanyi embeera nga bw'ogiraba mu ggwanga erya Ukraine olwo lufu lw'olaba si lufunti lwa bulijjo wabula obunnyogovu okwongera okulabika nti bubunye eggwanga lino erya Ukraine kati amawulire ag'omwendo gongera okulabika nti gafuluma nti London Bungereza okutandika okusindika ebyokulwanyisa bino bijjidde ku mazzi ebimu bijjidde ku mazzi ebimu bijjidde ku chopa emyezi mukaaga emabega Bungereza ebadde eyongera okulabika nti mukwano gwange esindika ebyokulwanyisa byonna wabula kakati enteekateeka zongedde okulabika nti gazikoleddwa Bungereza okulabika nti basindika bino gye buvuddeko pulezidenti we prime minister w'eggwanga erya Bungereza yakyadde munda mu ggwanga erya Ukraine prime minister omulonde omujja amanyiddwa nga Rishi Sunak yakyadde munda mu ggwanga erya Ukraine n'asinkana musajja mukulu amanyiddwa nga Zelensky kati ebyokulwanyisa ebyo byolaba bitambula manya olugendo lwa prime minister w'eggwanga erya Bungereza olwasookedde ddala okulabika nti mukwano gwange ava mu ggwanga erya Bungereza then asobola okulabika nti agenda mu ggwanga erya Ukraine manya nti waliwo ensonga era ag'omundu gatutegeeza nti ezimu ku ebyo basobodde okwogerezeganya ye musajja amanyiddwa ng'omu Ukraine okumugamba nti owange nyongera ku byokulwanyisa ebyo okwongera okulabika nti ddala kituufu betuyambako okwekuuma kubanga omusajja amanyiddwa ng'omu Russia enkyane gula yongera okulabika nti mukwano gwange akuba kati amanyiddwa nga Rishi Sunak prime minister w'eggwanga erya Bungereza yasobodde okulabika nti yakyadde kati mu kukyala kwe ebimu ku ebyo byongedde okulabika nti mukwano gwange bizze Bungereza okwongera okulabika nti esindika ebyokulwanyisa bino birimu nno ssente empitirivu nnyonyini ddala akati okwongera okulabika nti Ukraine ebyokulwanyisa bibeera talatibu kugamba bibeera nga bigumu basobole okulabika nga nabo beerwanako munoro anaka yinza okubanga yeeyo ekkiriza abasajja bamanyiddwa nga abangereza okulabika nti ddakiro ebyo byakulwanyisa byongera kulabika nti biyingira zitanko ziraba ziyingira mu ggwanga lya Ukraine
katino yuno nga tuchalira mu Ukraine kiriza no musajja manyidwa ngo mu America naye mukuwere dala omu America neeta today ayonge dokongo kula kanga naye agamba olutalo no legwangira liko tuteke dokula kanga tulongera mu koka soup tulonge dokulongera mu koka soup chichi omusajja mu Russia tufudda abibigere America aga ndu musajja mu Russia tufudda abibigere tweta gokula kanga tuluteka mu koka ebirungo kati Tuweta gukule kantu biteka mu birungo era president we gwanga era America Joe Biden avude na yungu kulabe kanti akiriza ebyo kulwanyisa bisobola kulabe kanti mukwano gwange bigenda munda mu gwange la Ukraine agamba ku mulundi guno tugeza ko kongera kulabe kanga tukola replacement chichi kubanga munnango musajja munyidwa ngo mu Russia bisengo bungi yasobodde okulabe kanti yabyokeza omu America okulabe kanti mukwano gwanga sindike ebyo kulwanyisa munda mu gwange la Ukraine agamba Tugezaako kwongera kulabika nga tutunuulidde omusajja amanyiddwa ng'omu Russia ebisinga obungi yabyokyezza ebirala byabbiddwa ebyo ebyabbiddwa byalazeewa kati mu America agamba ku mulundi guno nga tudelivalinga ebyokulwanyisa munda mu ggwanga era yuko tuteekeddwa okubeera abakalabakalaba tuteekeddwa okubeera abeegendereza tomanya ebyokulwanyisa bino bigudde mu mikono gy'abaani era ddala kitufu basobodde okulabika nti babiri sevens bwe tuteekeddwa biteeka kitufu obituuse kakati abasajja bamanyiddwa nga kitegeeza America ya kaderivalinga ebyo kulwanyisa munda mu gwangira Ukraine ebiwera mu dola za America bilioni 18 bilioni 18 omu America bya sofa okuba mu mwezi ogwo kubiri bilioni 18 mukwano gwange kabaka sente kakati America egamba kumulundu guno ebyo kulwanyisa bitongera okulabika nti tuwayo kuongera okulabika nga tutunuulira kuongera okulabika nga tutunuulira ebyo kulwanyisa bino bitumuwa tutunulire amawanga agasobodde okulabika nti gasindise ebyokulwanyisa byago bisobodde okulabika nti bituuse byabulira wa awawawawo kati America ng'esindika ebyokulwanyisa omulundi omulala munda mu gwangira Ukraine negendereza nnyo negendereza nnyo okulabika nti ebiddamu okusindikibwa tebigwate mu mikono gy'abakyamu kuba twakitegeddeko mu ebyokulwanyisa bya America byo America bye basindika munda mu gwangira Ukraine ebyago mikono misimi tufu ebitundu kyenda ku buli kikumi niwebuuza byagwawa onawulira ebyamagendo mukwano gwange erigwa mulungi atulaba wano ku Salamu TV kiriza eno yonkujeyo because akadde kongera okulabika nti katambula mawanga gegata mu mukago gwa NATO North Atlantic Treaty Organization bongedde okulabika nti mukwano gwange gwonna wamu gakanyiza kimu ne gagamba nti mukiriza tulangirire mu nsi yonna nti eggwanga era Russia gwanga lya butujju Russia amanga ganna tugalangiridde ne gagamba nti eggwanga lya Russia eri kulembera musajja mukulu Vladimir Putin gwanga lya butugumbuzi gwanga lya butujju kino nno kyongedde okulabika nti mukwano gwange kiza mawanga gano okulabika nti gasobodde okulabika nti gavuga gamba nti aha fenanga wamu mawanga makumi asatu waunga bola bakanyiza kimunga mpu yege ne bagamba nti tulangirire nti eggwanga olw'obulumbaganyi Russia Baya kula munda mu gwanga ya Ukraine mukirize tugane gwanga ya butujju eri gwanga regime buli ya regime omanya tibali ku musajja mukuru amanyidwa nga Vladimir Putin mu Putin mutujju egwanga lya tujju chichi olwo bulumbaganya obayengo lukula kante bukolebwa parliament ya mawanga gagegeta mu makago gwa NATO yasobodde okulabika kanti ya today era mukutula bawa de president wa gwanga ya Ukraine mukisa yoyogola tiyasobodde kuchikirira kugenda kutuka yomu buntu wabula yabadde ku video link yonga ujolaba okwogereziganya nga nti bannange kituufu oyo musajja nabagamba nabagamba musajja mutujju namumumpakanya kakati eggwanga lyaffe lyonna alyokyezza tuveeyo tulangirire era ne balangira baga nti bannanga mawanga galuka lwa bulaaya tukkirize kati tetukyalina masanyalaze kiki omurasha emizinga gye gyayokya amasanyalaze we gaali gava power station zizonna omurasha yazokya era mawanga ago gakkiriziganyiza nga bw'obalaba awo Nibagamba ndala kitufu tulangirire olulangirira lonna nti Russia is a terrorist. Russia terrorist guba butujju oba tubuyita obutugumbuzi. Government ya masajja mukulu amanyidwa nga Vladimir Putin kati amwanga gabudde ne gaga nti aha oyo musajja amanyidwa nga mu Russia mutujju ova otya n'osindika ebyokulwanyisa byonna ne bikuba eggwanga erya Ukraine. Ne weebuuza nti bo bye basindika munda mu ggwanga erya Ukraine babisindika kugenda kuku Ala nangi hanandigambi Uganda neddagala lyo naye amawanga ganna to neddagala lyayo kakati amawanga bwega tugavudde ne galangirira nti Russia obulumbaganyi bwonna bwe yakola kugwangira Ukraine ekyo kikola kya butujju bwe ebyokulanyisa bye basindika munda mu gwangira Ukraine oba kikola kya kyekyo
kankujeyo mukwano gwange tungira kula bikanti njagala kusibula mubulanga sina kusibula nkutwala mukatundu kafe komanya bulungi manyabi no kugwange ya Saudi Arabia egwanga ndi ya Saudi Arabia tulutunulide na dala vision 2030 unaku nuloika tutunulire ekikwatagana ku byobulamu munda mugwanga eya Saudi Arabia Saudi Arabia kumulundi guna egamba tutunulide health sector yayo na dala vision 2030 bwegendo kulabika ante mukwano gwange tunula Saudi Arabia egamba tweta gukungwe kwa kanti tukuka mu mwaka gwa 2023 mwasatu nga fe amoku mawanga na dala mu chombo cha Buwarabu nga dala kitufu tulina ebyobujja nje byabikyasinzo kulabika ante biri kumutendira oba kumutendira ogwa wogulu Saudi Arabia egamba nti omusimbi mungi wete sete so kongero kulabika ante mukwano gwange eteeka mu wakati mu kongero kulabika ante ebyobulamu munda mugwange la Saudi Arabia bitunuliddwa nnyonyi dala Saudi Arabia egamba nti etunulide amawanga gegonge amawanga agalinanye egwanga la Saudi Arabia na dala ebintu ebyongero kulabika nti mukwano gwange bitambula amalwaliro Saudi Arabia egamba vision 2030 batunulide banansi begwanga la Saudi Arabia obulamu bwongedde kulabika nti bawangalide musofa nga tebanatuka ku vision 2030 ebyobulamu eri abantu ba bulijjo baagala okulabika nti bongere okukisosowaza eri bannansi b'eggwanga erya Saudi Arabia. Saudi Arabia egamba Vision 2030 omuntu wa bulijjo ono ateekeddwa okulabika nti alowoozebwako nnyo okuzimba amalwaliro amapya eri eggwanga erya Saudi Arabia. Amalwaliro gano amapya gayambeko nti endwadde ez'enjawulo ziyinza okulabika nti zirumbye bannansi b'eggwanga erya Saudi Arabia balabe tuyinza zijjanjaba tutya. Endwadde ez'enjawulo ezimanyiddwa n'ezo zitamanyiddwa Saudi Arabia egamba nti wano tugenda kwongera okulabika nga tuteekawo nnyamaanyi okulabika nti abantu ba bulijjo bongera okulabika nti embeera yabwe ey'obujjanjabi ebeera nnungi. Saudi Arabia egamba nti Vision 2030 eyagala ebyobulamu bibe nga ddala kitufu byebyo era basuubira nti bwe tunaatuukira mu 2023 Saudi Arabia ejja kuba ng'atisita eri ku bitundu nga 87 ku buli 10 buli muntu aba alwadde mu ggwanga era Saudi Arabia yes nga alina obujjanjabi obumala ewatalina kulabika nti kudda mu kitundu ekyemakka n'ekitundu eky'emadiina jjukira nti Madiina naddala twatunulira nti bw'otunulira halamu ye Madiina erina wansi mu basement erinayo eddwaliro eriri ku ddaala lya international omuntu nti afunyemu ate akafunyemu obuzibu ali Madiina alina obujjanjabi bw'otuuka emakka amalwaliro okubanga omuntu yes bamutunulira nga ddala kituufu kyekyo era Saudi Arabia egamba nti 2025 anaagenda okulabika nti atuuka ejja kwongera okuba nti 10 ku 10 population ey'abantu munda mu ggwanga erya Saudi Arabia nga bamaze okutegeera rikodizi z'abantu obulamu bw'omuntu ayimiridde atya mulwadde wa sukaali mulwadde wa kansa mulwadde ABCD kugamba abenga alina facilities ezimala abenga alina obujjanjabi obusobola okulabika nti mukwano gwange bumala munda mu ggwanga lino erya Saudi Arabia. Saudi Arabia egamba nti mu mwaka gwa 2022 COVID-19 bweyongedde okulabika nti alumbye eggwanga lino ebitundu 84 ku buli 10 eggwanga lino lyasobola okulabika nga likola bwezingirire butasamuka butasamu oyo era Saudi Arabia egamba nti abaana abaakuguka oba badokita oba health sector yayo ey'obujjanjabi ekitongole ky'obujjanjabi kyakola omulimu ogw'amaanyi okulabika nti ekirwadde tekisaasaana nnyo nga mu mawanga malala jjukira mukwano gwange abaasobola okulabika nti bagenda ku haramu haramu naddala e Makka oba Madiina nga tewakyaliwo zero distance wabula nga tukubeera mu social distance nti social distance yali eteekeddwa okulaga nti weeri okulaga nti ekirwadde ekya COVID-19 tekisaasaana. Saudi Arabia ebyobujjanjabi bye basobodde okulaga nti artist balwanyi nemu ku mawanga gasobodde okulaga nti gakola eddagala abantu basobola okulabika nti bafuna obujjanjabi era ag'omuntu agatutegeeza nti mu kaseera ka COVID-19 Saudi Arabia yasobola okulabika nti ekolera ddala okulabika nti erwanyisa ekirwadde kino obutongera okulabika nti eritambula bwe watwali nga tuli e Madiina bwe nali nga ngenzeko e Makka nga bw'oba onaayingira mu rawdha oteekeddwa okubeera ng'olina ka apo akatawakkaluna nga tomala gayingira wabula basobole okulaga nti bakuteekerateekera w'ogenda okuvunama ng'osaala okugoberera social distancing okubeera ng'olina masiki okubeera nga kugamba facilities zonna ezisoboka bwe tuka wansi ku kaba nga ne kaba bataddewo kugamba markers eziraga wano w'oteekeddwa okulabika nti mukwano gwange oyimirira okwewala okusaasaanya ekirwadde ekya COVID-19 so Saudi Arabia okutunuulira ensi yonna nemu ku mawanga agasobola okulabika nti mukwano gwange alwanyisa ekirwadde kya COVID-19 Saudi Arabia egamba
ebibe nebya asobola okulabika nti bitugwako mu mwaka gwa 2022 okutunulira obyobujjanjabi facility eyegwanga erya Saudi Arabia then kati baagala bagenda okutuuka mu mwaka gwa 2023 nga ddala kitufu bamu ku mawanga agasobola okulabika nti galwanyisa ekirwadde kya COVID-19 ebirwadde ebirala byonna ebiyinza okulabika nti birumba eggwanga lino ndimu ku mawanga mukwano gwange amalwaliro gaazo nga ddala kitufu bajjanjaba nnyo obulwadde obwa sukaali bajjanjaba nnyo n'endwadde ezisinga okulumba bannansi b'eggwanga lya Saudi Arabia kati Vision 2030 egamba twagala kwongera okulabika nga tuteekamu ensimbi mpitirivu okulabika nti abantu baffe bongera okulabika nti bafuna obujjanjabi so tutunulidde safeguard abannansi b'eggwanga erya Saudi Arabia naddala ku mulundi guno tutunulidde obujjanjabi obwa Saudi Arabia bufaanagana butya sisobola kugaziwa kusingako wano okujjako kwawaagaliza olunaku olulungi oba ekiro ekirungi erigwa mulungi atula kusalamu ti lunaku lw'enkya ate tujja kuba tukuleetera ddala manya bino ebirala ebikwatagana ku bya bizinensi n'ebyenfuna munda mu ggwanga lino e Saudi Arabia nebyotegere Vision 2030 bayimiridde batya nebaza ttiimu ennene gye nsobodde okulabika nti mukwano gwange nkoze nayo kwoteeka bamuyita Shafik abadde ku kamera wano kwoteeka Sibwasani kwotema atemba ebifaananyi ebyo atali mu control room gano wa Majid n'akola enteekateeka olekanja mukwano gwange ondaba bw'oteekeddwa okulabika nti ondaba yenze Sonko Musa kkiriza nkusiibulire wano tujja kudda mu tusuubuliziganye insha Allah bwana bakkiriza Allah nannyongera ekyengera ky'obulamu ujja kudda mukwano gwange ondaba akumata kumira mpeera nkwagaliza ekiro ekirungi kankwerekereze nga bikyayi bya mujaja akume. Eno, yes, Salam TV.